Ssaabasumba abasadox metropolitan Yonah Lwanga yennyamidde olw'abantu abawoza omusolo ne batuuka n'okwonoona ebintu byabo be baggyako empooza. Okwogera bino abadde ku ekeresiya ya Holy Transfiguration anoonya the Geyam District y'e Luweero bw'abadde aggalawo olusirika lw'abafaaza abasadox mu Uganda olumaze ennaku ssatu. Ssaabasumba wa Orthodox Metropolitan Yonah Lwanga atuse ku ekeresiya y'anoonya ddege y'e Luweero ku ssaawa 3:00 ng'eno yaniriziddwa vika jeno wa Orthodox Paul Mutasa ne bakabona abalala. Mu kitundu kino eddiini ya Orthodox gye yatandikira n'oluvannyuma n'esaasaana Uganda era ng'ebula emyaka 3 gyokka okujaguza emyaka 10 egy'eddiini eno mu ggwanga. Ssaabasumba bw'abadde ayigiriza yennyamidde olw'abantu abawoza omusolo ne batuuka n'okwonoona ebintu byabwe bye baba bagusabamu. Ne bamala n'okuyiwa ebintu byo bye batatunda ate ebisigaddewo nabyo ne babyetikka nabyo ne babitwala bakusanyizeewo ddala ate nga kuko kwe baagala ate okuwoola empooza. Ebintu ebyo kyetaagisa eggwanga lyaffe libirowoozeeko nnyo. Ye vika jeno Paul Mutasa yeebazizza Ssaabasumba ababuliridde mu lusirika luno olusoose mu mwaka guno. Atuyambye nnyo, atukoze obulungi ennyo, n'atutendeka bulungi nnyo era n'atuteekateeka omwaka guno, n'atusalira keeki ey'omwaka guno. Ategeeza nti baakutuukiriza byonna bye bayize ng'alambuludde n'enkyukakyuka mu bafaaza era n'asaba ne bakabona okusabira enteekateeka za gavumenti. Yeetaagako omudiikoni ow'obufuma, genda eno, genda eri, ono abadde mu busoga, n'avaayo najja agende ate okuya esenti kikumenti. Mu kusooka Reverend Father Kibuuka Bosa akabidde ku kituuti bw'abadde ajaguza okuweza emyaka 25 mu buweereza ng'okusaba kwemeddwa mu Ssaabasumba Lwanga. Reverend Father Kibuuka mu kwogera ku yeebazizza abamuyambye okutuuka wali n'okumusobozesa okutuukiriza ebiruubirirwa bye ng'ono abatiza n'Aborthodox 13. Nneebaza nnyo Bishop wange Bishop Yonah naye mukubire kooti. Alopedde ne Ssaabasumba abantu abamulima empindi ku mabega nti bamwogerera amafookole. Nga bagamba nti bwe ntuuka ebulaayo eyo mwogerako ebigambo biki bingi naye Kibuuka tasobola kukikola ekyo. Tasobolera ddala kikola. Tasobola kikola taata mukugasa. Sikikolangako sigenda kikola. Iyo mugenyi omukulu abadde Dr. Jesse Muyingo yeebazizza Reverend Father olw'obuweereza obulungi. Balabizi twagala okwebaza n'ekeresiya yonna okusooka okusomesa ensi eno nga temusosola mu ddiini, nga temusosola mu mawanga. Sise birungi ne mugema nshaka bakusakide guli eno ku Bukedde TV. Na buli alina akatooki